Atenderezwa wagurumiswe o ekitaffe ettunda ne mama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo mbagombogo kye waggula erizaala enkambwe gwakaasi gwakuzikira mbalamusizaako bakika na mwina abampuliriza mbiti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe ettonda ne mama namugereka weponye bajjajjaffe mbiti byabwe eby'enjawulo nate kulakadde kano ke tulimu akokukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda weponye wabweru katonda atudde munda mu nze alamusa katonda atudde munda mugwe nga katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisunwe muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu ebbaluwa eyakadde kano eva mbajjajjaffe mbu Amayembe Amazadde era amalungi amanyikiddwa nga the angels oba bamalayika mu Luswayiri oba ebiteega ebizadde mu kusaidi eyo oba amajiini amazadde byonna kitegeeza ekintu kyekimu jjukira buli kintu kyonna kitambulira mu bulongo waliwo ekirungi n'ekibi nga we tuyina bakatonda abatudde mu nnyama abalungi n'ababi na buli kintu kyonna kiri bwe kityo wewaawo ekirala kye nkujjukiza nga tunaakubeera nga tutandika kwe kubeera nga otegera etteeka mu butonzi nti osinzanga Katonda emu era omwagayanga ddala nga ye ggwe. Abagalwa, tokkiriza kubeera nga owa obuyinza bwo eri omuntu omulala yenna. Akulowoozesa nti nno akusinga. Ffenna twenkana. Abatatusinga tobalaba kubanga babeera mu kibiina kirala. Twewe ekitiibwa ffenna. Tewaliwo nti mulonde wanjawulo ku mulala nga tuli wano. Nedda. Naye tukkiriza obuvunaanyizibwa bwaffe ffenna nga emyoyo gye tubeera tuweereddwa bakama baffe tubukole nga twewe ekitiibwa. Si kuyisaamu bantu balala maaso. Si kubeera nga olowooza nti oli wakitalo okusinga abalala. Okubavvoola n'okubawulira n'okubawuliza mu bulamu bwabwe empulira eya okwetimaya. Ebintu ebyo bigenda kubaleetera obululume nga bajjajja b'abaana. Ffenna tuli kyekimu, ffenna tuli myoyo, twewe ekitiibwa abagalwa. Weewaawo, ebbaluwa eyakadde kano egenda bw'eti okuva mu bajjajjaffe mbu Amayembe Amazadde era amalungi. Mbagala nnyo mikwano gyange, tubagala nnyo mikwano gyaffe, nnyo nnyini ddala. Abagalwa, omu ku bitonde ebyokwagala ebyatambula ku ssengendo eno yayogera ebigambo bino ebijjuddemu amagezi wammanga nti wa Caesar ebyo ebya Caesar era owe Katonda ebyo ebya Katonda. Abagalwa, ekituufu waliwo amateeka buli kiseera gogoberera mu bulamu bwo bw'olimu. Katugambe endagaano gye wasayininga ne landlord wo oba n'oyo akukozesa. Abagalwa, era mu kino waliwo amateeka gonga ag'obuntu agogoze oyingiza eri obulamu bwo oba ago agaakugambibwa abalala era ne bakugamba nti yeeno engeri ekkubo ly'olina okubeera ng'otambuzaamu obulamu bwo. Omwagalwa, tukusaba otunulire amateeka ag'obuntu gozze oba g'otambulirako mu bulamu bwo buli kiseera. Era w'omala okutunuulira amateeka ago, weebuuza ekibuuzo kino wammanga. Amateeka gano ge nayiga okumala ebyasa ebiyiseemu oba okumala emyaka 20 n'okweyongerako egiyiseemu gali bomu wamu nange olwaleero. Omwagalwa, owulira bulungi w'olya ekyeggulo kyo n'omala n'oyongerezaako ebibala
oba okusoka okumala okumaliriza emirimu osoka ozanye oba okusobola okubeera nga oyogera bulungi mu kifo ky'okubeera nga weeyabya kwekyo ekibeera kikuluma omwagalwa. Ekirala nti oweetaaga okubeera nga omaliriza buli kintu kyonna ky'obeera oyagala okusobola okubeera nga okkirizibwa okukola ekirala kyonna ky'obeera weetaaga okubeera ng'okola oba nga waliwo akatabo k'osoma naye ng'akatabo ako tekakya kunyumira naye n'okeewaliriza n'okasoma naye ng'owulira tokyakeetaaga. Omwagalwa, wekkiriza okubeera nga owummulako nga newankubadde wabeera wakyaliwo ebintu ebyokkola mu bulamu bwo. Omwagalwa, gwe okkiriza buli kintu kyonna mu bulamu bwo ne kikuweebwa naye ng'ekyo ekikuweereddwa tokisiimye. Omwagalwa, weesiga omubiri gwo, weesiga emmeeme yo, weesiga omutima gwo, weesiga omwoyo gwo oba weesiga oba olinda abalala be balina okubeera nga be bakusalirawo era olina kubeera nga okola bintu birala bisanyusa abalala si ggwe. Omwagalwa, onyumirwa ekkubo ly'otambuliramu. Onyumirwa ekikula kyo nga w'ofaanana oba osooka kumala kuteekawo make up osobole okubeera nga osanyusa abalala oba abo abaakukaka okubeera nga obiteekako naye nga gw'owulira nga ne w'obeera okitaddeko tonyumirwa. Omwagalwa, nga newankubadde bino ebintu byandirabikanga ebitono era ebiteetaagisa omwagalwa biyina ebibala bingi mu bulamu bwo era nga weetaagisa okubeera nga ofumiitiriza amateeka ago g'otambulirako olabe mateeka ki gentambulirako agali bumu wamu n'omutima gwange era agampeeraza mu bulamu bwange era gannyamba ki okusobola okubeera nga nkula ng'omwoyo. Omwagalwa, weebuuze mateeka ki agawa ekitiibwa omutima gwange, mateeka ki agampuliza obulungi, mateeka ki agali bumu wamu n'omwoyo wange atudde mu mutima gwo. Omwagalwa, obeera mu ssanyu ng'oli mu mayengo ag'emitendera egya waggulu. Mu ngeri eno obeera osikaasika ebirungi. Omwagalwa, katukuwa ekyokulabirako. W'obeera ng'olina by'oyambadde naye mu kubyambala gwe kennyini n'olaba nga tebikunyumidde, omwagalwa, kibeera tekiwulikika bulungi. Naye ng'omwoyo gwo buli kiseera gukulaba mu bulungi bwo era gwo gubeera tegufa ku baki n'abalala oba ba media bonna kye babeera bayogera ku ggwe nti oyina simanyi okusalako akapati, simanyi oyina okusalako style bweti, oyina okukola bwekiti. Nedda, amateeka agatuddemu eddembe galina okubeera nga ggwe nga gakuwa eddembe ng'omutonzi. Galina okubeera nga gakuwa eddembe era olina okubeera nga okola kyonna ekisoboka okulaba nga weerabiriranga omwoyo omulungi nga tofudde ku ebyo byonna ebibeera bikwokeddwa mu ndabikaayo. Tofaayo ku balala.
Ekirala, atugambe nti mwayigirizibwa okubeera nga mukola nnyo musobole okubeera nga mufuna ssente zammwe. Bwe mumala okukola, then musobole okubeera nga muwummula. Omwagalwa, etteeka eryo likukkiriza okubeera nga owummulako. Likukkiriza. Etteeka eryo likuleetera okubeera nga owulira essanyu mu mirimu gyo. Bw'obeera ng'owulira then kiri oke. Oba etteeka eryo likuleetera empulira muli munda ng'owulira oggwerera era buli kiseera otambulira mu bukoowu. Kiba kitegeeza nti weetaaga okubeera nga obagayo amateeka amaggya. Weetaaga omwagalwa. Ng'amateeka nti nnina okukola nga ndi mu bwetengeredde. Nnina okubeera nga nfuna akadde eri nze okubeera nga mpa ekitiibwa omwoyo gwange. Nnina okubeera nga nkola ate nga n'okuzannya nakwo nzannya. Ekintu kyonna ekinyumirwa omutima gwo, ekikuleetera eddembe era ekikuyimusa nga ggwe. Abagalwa, bangi ku mmwe temuli basanyufu mu biro bino kubanga mugoberera amateeka g'abalala. Kubanga mugoberera amateeka g'abalala, excuse me, ago agabateekebwamu nti w'otakkiriziganya na kino nti obeera totuukiridde. Omwagalwa, ebintu byonna ebitali bumu wamu n'omutima gwo n'omwoyo gwo, tusaba obisuule muguluka, obikyuse. Labanga buli kintu kyonna kiri bumu wamu naawe. Gezaako okulabanga obonga n'okukyusa amateeka gonna ago agatali bumu wamu naawe, okusinziira ggwe nga w'oba olaba. Katugambe, okubeera nga weeyisaamu amaaso okusinziira ku mutendera oba omutindo ogwo ogwakuyigirizibwa abalala ogutali gugwo. Okulowooza nti buli kiseera weetaaga okubeera nga otegeera kiki ekirina okubeerawo oba kiki ekigenda mu maaso. N'otandika okubeera ng'olonooza n'ebyo ebitakuwa ssanyu. Nti sirina kubeera nga mpummula paka nga mmaliriza ebyo byennyini okubeera ng'omaliriza, kyokka ng'owulira amazima okooye. Okubeera nga tosobola kuyogera nti nedda eri ebintu byonna ebyo by'owulira ng'amazima bikunyigiriza, nga bikuwuliriza bubi era nga bikufuula okubeera omuntu omubi eri abalala. Gwe n'obikola kubanga oyagala obasanyuse. Okubeera n'empulira eyo ekulowoozesa nti olina okubeera n'enkolagana y'abantu abalala kubanga famire yo yakugamba ti simanyi mugagga, simanyi olina okubeerayo, naye nga ofuuka kagoma ka lubendera. Tebafudde ku ddembe lyo, tebafudde ku mpulira yo. Omwagalwa, eddembe erya namaddala liviira ddala mu kadde akabuliwo. Ebyo by'olowooza nti si bya mugaso biyina omugaso mungi nnyo mu bulamu bwo kubanga bikola kinene nnyo mu kuzimba amayengo go era nga bibonga biki by'osikaasikanya mu nsi yo era ne bikusobozesa okusobola okubeera nga otonda ensi ey'omu maaso. Omwagalwa, buli kiseera w'onaabeera nga okaka n'otafa ku mutima gwo
omutima gwo gujja kubeera nga gwogera mu ngeri enjerufu. Kiba kitegeeza nti gugenda kubeera nga gukuzaalira embeera ey'endwadde ey'obutawulira bulungi n'okubeera ng'obeera mu bulamu obw'okunyiiga. Omwagalwa, tetugamba nti otandika okubeera nga ova buli mateeka gonna agakuteekebwamu nedda. Agamu gabaweereza, katugambe ag'okuyoza ku mannyo gammwe buli lunaku. Kino kiyamba okubeera nga kiteeka obulamu mu kamwa kammwe. Kibayamba okubeera nga osirikako ku makya oba okubeera nga weeyonja nga ogenda mu buliri. Kiri oke, genda nakyo kubanga kikuyamba nakyo. Ebyo by'omanyi ng'amateeka ago ag'obuntu agakuweereza. Era ago agali bumu wamu n'omutima gwo. Tetuli wano kubeera nga tubawa amateeka amaggya, abagalwa. Naye tugezaako okulaba nga tubasongera amateeka agali bumu wamu n'omutima n'emitima gyammwe. Era mutandika okubeera nga mutunulira amateeka gammwe ag'obuntu agabaweereza era agabawa amayengo ag'essanyu. Omwagalwa, amayengo ku ssengendo yonna geeyongera okubeera nga gakulaakulana mu kadde kano. Era nga buli kinnoomu akiwulira mu ngeri ey'obwannaggwa n'okusinga nga bwe gabadde. Okubeera obumu n'okubeera nga tokkaanya n'ebyo ebiri bumu wamu n'omwoyo wo omutukuvu ne bajjajjaabo mbu Amayembe Amazadde era amalungi n'abaluŋŋamyabo kijja kubeera nga kikuviiramu ebibala ebitali birungi. Omwagalwa, omwoyo gwo bajjajjaabo mbwa Amayembe Amazadde era amalungi abaluŋŋamyabo buli kiseera babeerawo nga bakoowoola eri obulamu bwo okusobola okubeera nga osalawo ebyo ebyamazima bye byetaagisa okubeera nga bibeera eri obulamu bwo. Katonda akuwa omukisa, tukwagala nnyo nnyini ddala. Yeffe bajjajjaabo mbwa Amayembe Amazadde era amalungi. Atenderezebwa gulumizibwe o kitaffe Tonda ne mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe akume.